mu buvanjuba ne mu bugwanjuba mu maserengeta ne mu mambuka embeera abaganda baffe gye bawangaliramu ebuuyi eno ya mugoteko kwaniriza nnyo gwonna munanga kyekumidde ku terefayina eyaffe ey'obwakabaka bwa buganda kadde ka puloguramu embeera y'omugoteko nange omulangira Kavul Kenneth ate era ng'olunaku lwaleero twayagala tutunuulire ku bulamu bw'abakadde abawangaliramu emigoteko nga batubuulira obulamu bwe bawangaliramu obutasaanidde kubanga ebiseera ebisinga nga omanyi nti emigoteko yonna eno gye bali migoteko tegisaanidde nga bafuna ebirwadde bingi ate ng'abakadde nga bo ab'eggwanga tebasaanidde kubanga babeera mu bulamu bwe buti olw'ensonga nti emyaka gyabwe giba gigenderedde kakwongeramu maaso nankulaga obulamu bw'abakadde wano mu ggwanga biraki gye bawangaliramu ebuuyi eno mu migoteko. Abaganda baalugera nti bwe zikusooka ozigumira n'abakadde b'eggwanga bano abawangalidde mu migoteko obulamu bwabwe bwonna okuviira ddala ku myaka gy'ana, ataano, nkaaga n'ensanvu n'okutuusa olunaku olwaleero embeera z'obulamu bwabwe mu nsi y'omugoteko teziwomya ddigobe olw'okugoteka n'okungi kwe balimu. Okusinziira ku mirembe nga bwe gize gidiriŋŋana mu ggwanga lyattu Uganda bingi byaliwo mu kibuga Kampala era nga n'abantu tebaali bangi nnyo mu myaka egyo newankubadde ng'abamu ku abo baali batambulira mu bulamu obutali bulungi naye nga mu biseera ebyo abakadde baali wadde waddeko okusinziira ku mboozi ze bazze batunyumiza. Buli muntu yenna wano mu ggwanga lyattu Uganda yandiyagadde okutambulira mu bulamu obulungi naye olw'embeera bangi tebasobola kutuukiriza birooto byabwe okuviira ddala mu bulamu bwabwe nga bakyali bato okutuukira ddala mu myaka egy'abakadde bagamba obukadde magezi naye bana abakadde b'eggwanga abawangalira mu migoteko bo byabagwako dda olw'okubula engeri ki gye bejja mu bunnya era nga bano obulamu bwabwe babubalira ku ngalo buli lukya. Si mwana muto, si muvubuka, si muntu mukulu newankubadde nga mukadde obulamu bw'okugoteka nabwo si bwangu tebwegombesa newankubadde nga abakadde abasinga balina ettaffaali gye baateeka ku nsi yaabwe Uganda bw'otuuka mu mugoteko n'olaba obulamu omukadde w'eggwanga w'ayitamu obutali bwangu ng'adooba ng'adaaga nga talina ayamba ekyokulya yadde ekyokwebikka oba ekyokwambala ate nga weegutuuka mu byensula gwo gujabagira olw'ensonga nti abakadde bangi mu migoteko tebalina we beegeka luba empewo ebayita mu buyisi ssaako ne mukoko okubayitamu nga baliŋŋanga mmomboze wano mu nsi yaabwe awatali ayamba. Bangi badaaga ebirwadde eby'obukulu omuli sukaali, omugongo, amaaso, amagumba g'amagulu agaluma bino byafuuka bya lukokobe ku mukadde w'eggwanga era nga wano webigatta ku mbeera gye balimu ey'endya n'ensula osaba kimu ayi Katonda gw'amanyi ensi n'eggulu yamba abantu baabo mu mugoteko obakyusize ku lugendo lwabwe olw'obulamu bw'ensi. Nga bw'omanyi obulamu bw'omuntu wa wansi obutasaanidde naddala ku mbeera z'obuyonjo wano tewali njawulo ku mutonda mukulu mu kukozesa emyala awamu ne kaabuyonjo era nga bano bafuna ebirwadde-lwadde bingi ebyekuusa ku mbeera z'obukyafu. BBS Telefayina awamu ne Kabaka Foundation tutambula tufefetta muli mugoteko okulaba embeera z'abantu ze babawangaliramu ebika by'abakadde abawangalira mu migoteko byo biwererako ddala nga wano w'osanga omukadde akuze mu myaka nga talaba amaaso ge nga gaziba oba oluusi nga kyaviira ku birwadde bino ebibalukawo mu mugoteko buli lukya n'atafuna bujjanjabi okusobola okwongerayo obulamu bwe mu maaso. Omukadde ayina obulemu mu mugoteko nga yeewalula bwewaluzi nga tasobola kutambula olw'obutaba n'amagulu oba emikono omukadde akaddiye akakejjana n'amagulu agaluma oba omugongo awamu n'abo abakaddiye olw'emyaka oba olw'endabika ng'obulamu bwe batambula mu mugoteko bwetaaga kunyulula olw'embeera etasaanidde. Olw'embeera y'obwavu bulivaawo mpitewo oba okweyaguza olujjo oba okwevuma ensi bangi abakadde abasinga mu migoteko amaaso gaabwe bagwogese mu kkubo era nga bagamba nti luliba olwo nabo baliyambibwako nabo ekitole essaala zaabwe ze basaba entakira twaba fefese okusobola okubatuuka ku migoteko gye bali batulambululire batunyumize obulamu bwabwe emirembe nga bwe gize gidiriŋŋana n'okutuusa olunaku lwaleero bano bawutuviiridde ku ntono. Mu myaka gy'ensanvu twala bakwani abote ng'avaako Amini yamujako naye awo mu kutandika Amini yakola bulungi nnyo
gutuka makati najya nagira ate ne cyusa kibuga Kampala kuva mu myaka ejo abantu bari batoni te bari bangi abantu tuyongede uruvanyuma ereyo ngaza Kampala mu kadeyo biki biki amayumba ngo na ngate muri bantu eyo mu kisenyo nati wari bantu wari abantu batono zarubaga road wari mu abantu batono si bantu bangi kubera bangi icyari teki ntaru rwandi rwanyi bigenze isabantu abantu bavayo bari muno Kenya bona bari muno abawa bari muno kagati cyeje vura turi neki ubunanyizibwa kugamba nti tuburirwa we tuzimba tuyane katisa wino tusora kugamba nti nyagara akabanja wano no kafuna tuwari wakuzimba kati eh tubade tusaba batumutfunira yakanda turabe nti twinza kufuna ngeyo katono sikanje nyo kakugamba tiki tufune mu katono nafe turabe nti umuntu afune kubanga nganze sikyasobora kude wafi neda myaka jagwa ate sikyamanyayo nke kati manyire dewana mu Kampala gasa umanyira abantu maze imyaka nkaga hano mu Kampala kagati ikubuye wafi naryerabira kutuka myaka y'ensambu eje kinana awona obachichi nze byange byagana kula nzi jenu mpaka kumpa mwala naye nga kutambulidde mu ntalo nze nkulidde mu ntalo bazadde bange bafiridde mu ntalo satwala budde obusoma era kyekimbonyabonya ndowooza obutasoma ekikunu kitundu kinu nze mubuza era ka akayumba akandimu waliwo yafaananda kamu akagula kati yenu ngogola mwala bano abatuze ne bampaayo olukumi ebiju bagikoze eki mwe tukakasasiro ngoyo nintwala wali n'okumwokera omulala mwokera awo omulala wali obulamu bwo bubi sifunangako mbeera nungi Abramu wangeranje nakulanga sina bazadde kati nje mukura kwange nakulanga nkola ba osigalo nibera utiti kare nibera obotyo ninkulanga mbona abona botyo kama na nyamba singa nyona biranga nabarukuri so moze wa kati ndio anusina eno nyumba nayo si yangi suzi wa busuzi wezimbura gasina za ntasura munga mitwaro 5 obezimbura bango babugubi ke kibura bankakanya ntunda buno bukorongo wezimbura urusi ntomba na amaziga abantu wano nifuna ukasente eranze kwe bakambe ndoza cyokuria ngera 10 ne mu nimpate kubo ningenda paka kabaragara paka gaba tukayo bakorongo tibana zire tanga nturanga nzirinda ngatezija katanga kwate kigera te mpaka wano Wanga basi rina za kulinya teza mirundi ebiri nga sirina. Entuka ano ekolongozi tunda olusi mfura mo 13. Kwekuru kulya. Kwekuru kwa kulya kwa kuru kwa bunzu kuru kora kibiona. Kwezo 13 ze mfuna ko. Latenga ntambuza bigere. Kati wemba sigenze egaba nga sina manyi. Nga ba olusi sina mo kasente. Nkwata lita 10 ne kimira batuza amazi. Kibidomara 2 bya nusu bitano. Kati mukusana ba bidomora nga bitano awo okwa kampuni omubiri wonanga guluma naye nga nino kikola kwanga sina kya kulya buramu si burungi bwe mpitamo wano buramu wano wantu wabinyo era wano wantu amazi nga bagaze osanga wano nga mundu tena wadukira so ekituyamba muno wano tukorengana wano ngobe nkubetonye ojukira nko ku muryango go muntu nubere ne nguburamu bwa papubi ere nakati nze ndi na murwade nze kujya kubera wano nanga kuburwa kugamba sina nakarimo sina no murimo gwe nkora okati kange kati ndya kubaho abantu obanyamba buyambi
omukadde walera wangali amamegoteko byaitamu sibyangu a ebizubyo bingi kubanga omurembe guno naye singa mirembe jida singa kawano weture singa twafa nokufa naye ekituburu wa kuba titulina entandikwa kwe tutandikira tukurakurane tukore kitibwe burungi era kyekicyuraba kati nga kawano wendi sibyenjara nakede kutambura gurusi njya kufuna anantuma nkakarimo anampanga kukarimo funuca kujinda kati kabuzi niyo yenkurakurana juraba kati nkurakurana icyari tono nyo ebisinze okutusomoza okuberanga akofunye nubo kabalirira mpaka kagwao kugamba tekakumala sente tekakumala embeera mbi enkuba obwebeeto nyenu ate abalala kasasiro ne bamuyuwa mu mazzi omu naye n'atwala na kivubo kati oyinza okumala ennaku nganya ng'era tofuna mirimu kuba buli omu kasasiro aba yakolaki yamuyo kati kano akoba oteresewo ate koolya obulamu bw'omukadde w'eggwanga wano mu migoteko bwawangaliramu si bulungi ate era ngaetaga okubanga ayambibwako okusinziira mu bulamu bwe bawangaliramu bangi basula ku myala bangi enkuba wetonya basulamu amazzi beetaga okubanga bayambibwako ng'abakadde b'eggwanga okusobola okulanga obulamu bwabwe babutwala mu maaso Kabaka Foundation kyekitongole kya Kabaka ekituteekamu ensimbi okusobola okubanga tutuuka mu migoteko yonna wano mu ggwanga ng'era kiddabulula omuntu w'omu mugoteko twetaaga abantu bangi okujja okubanga beegatta Kabaka Foundation twetaaga ebitongole bingi okujja nga kubanga mwegatta ku kitongole kya Kabaka awamu ne Ssaabasajja Kabaka awamu ne BBS Terefayina kubanga kino kyetukola okulaba nga omuntu w'omu mugoteko tumuzzaamu essuubi awamu n'okubanga obulamu bwe tubutuusa ku ntiko kankutwaleko omulango wa kamaffe kati ninnyo we tukomawo tuyengere n'embeera y'omugoteko tovaawo.